Oli ku lifestyle byansi loaded sawa zibera bidi eza bulijjo tuba tuguse agange nze waso Emmanuel mwe bali kubeerayo mbatumiddeko ne mbabuuzaako we twakoma wenjaga tutandikire ku nsonga zino tugenda kwolekera ensonga za byansi naye nga sinabatuukayo ensonga za mwebe amagandazi ne mwanyinabwe omuwala omukono mwe bali kusaba sabye sofa ugenda kunywera mpola mpola nguwulira gujja kuteera gujja kumala kuddeyo n'omusajja agukozeeko kambabuzeko ko mwena babeerako kwagala Christine Jami Eminaro okutumidde nango bizefa kutumidde Naikoba Mariamu Rachel Namulondo Suzani Buteme Julie Mukasa then ani Nzobuga Olive ya mwe bali kubeerayo then Frida Musabika Seli Fia na Matende Peace na Rinda Anna mwe namba tumide kale echo chiwede katandikire nga tuolekera okusisinkagana magandazi asolo kubanga atuolekeza abakulu bano gye bali wewe abantu bano baba wo wajja tukolera gola byote Yeah.
Ye mutwe baye mukuru. Eh, ye mwebe.
Nenga ya kulembere chikweko to chonno yogulaba. Ebeje chike chike ndabye masa chwade no nyamenene. Waruwa ago kuvuko beda kwengula go. Kuvuko go kunino kwade ku. Kwade kunino. Jogumwebe. Kati omuchala ye nabyonga. Nabyonga. Ye nabyonga ye muganda wa mwebe. Akate. Awe babelawo okusinga. Kati chikuru chabye nakasa tunyeza mwebe. Aha, we nabi mwebe kasa kwatibwa. Kasa tunyeza mwebe. Abasigade si. Bali ababira bangu akufuna. Abasigade si bazo bangu. Kumanya mwebe si musajja mwangu olubadde okukuka ku kifo kino enkuba entandikirawo okutonnya okuwonya bana basajja sibangu sibangu eri nakatono olutuusa enkuba entandikirawo okutonnya ekiraga nti balina amaanyi ag'enjala agatali ga bulijjo kumanya kumanya Mama, cool.
Akaseera ke tumaze wano enkuba eyongera kutonnya buli kye bakola kyonna kyonna kyongera kwoleka amaanyi ga njawulo ge balina enkuba eyongera okutonnya nga bw'osuulira ngaeyongera okukola ebyana eyongera okukoaekiwan era baobadduka bagenda boolekera misinde Temuta,
Msajja gwe banayo. Temuta mundeke. Defense temuta. Defense temuta. Temuta. Ono mra. Temuta. Ono. Temuta. Ono. Temuta. Beban. Ono. Temuta. You have banawali banse. Banayo. Banayo. Siri msezi. Siri msezi. Siri msezi. Siri msezi. Siri msezi.